Obunkenge weyongedde mu ggwanga lyaffe erya Uganda abantu beebuuza ki ekigenda mu maaso era essaawa zino wenjogerera waliwo bomu gye bazudde e Nansana mu Nabweru Division era ne kikakasibwa nti eno bomu bagizudde mu nnyumba era waliwo omusajja atanaba kutegeera kamanya abadde ne bomu eno naye basobodde kubanga bamwanguira ne bamukuba amasasi era essaawa zino ali mu ddwaliro ono omusajja yabadde agenda okukola ku ky'okutegulula bomu eno naye Mukama Katonda ayambye ne basobola kubanga bamususpectinga nga bukyali Wabula bannayuganda beebuuza kiki ekigenda mu maaso mu ggwanga. Mu kibuga bomu zibadde zakabwatuka. Era kati e Nansana bomu iyo bagizuddeyo kakati beebuuza ani ali emabega w'okutega bomu zino mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Abantu beebuuza bagamba nti gavumenti erina okuvaayo ennyonnyole. Naye gavumenti naye tenaba kutuletera kitufu kigenda mu maaso. Security ekyali ku panic. Abamu ne bagamba nti nga bwe mujjukira nti emabega kwawo gavumenti y'eggwanga lyaffe erya Uganda yasobola kubanga ebuddamya obanga yasobola kubanga hostinga ba refugees okuva mu ggwanga lya Afghanistan oluvannyuma lwa Taliban okuwamba obuyinza. Abamu bagamba nti essaawa zino ndowooza abatalibani abo bandi babi batutusako obulumbaganyi essaawa zino kubanga twasobola okuhostinga ba refugees oluvannyuma lwa Taliban okuwamba government mu ggwanga eya Afghanistan era twahostinga ba refugees abali mu government yaliko era yesonga lwaki abamu basuspectinga nti essaawa zino aba basajja ba Taliban nga bwekimanyi nti si basajja bangu bandi ba bebatutusako obulumbaganyi essaawa zino wabula Tewali amanyi kitufu esawa zino ekigenda maso nafe ku the buzz yuji wetu chalio kusobola ntuku updatinga kusonga nga weziri fe wetu li okutusako update yo nayo nagwe cho ino kumanya nti o subscribinga onyigane kwa deka notification osobola kubanga ofuna buli kimunga bwe kigenda maso nawe alina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga naye embeera yo ya bunkenge tuyingide festive season buli omu tamanyi kigenda maso Naye olunaku lwa Friday tulinze omukulembeze ayogere ndoza agenda kuba akona kwenu esonga tumanye kiki kyetuzaako wabula tuvaako ku mukutu the buzz UG